Hallelujah, hallelujah. Praise the name of the living God. Twebaza Mukama, twebaza Katonda omulamu olunaku olwaleero lunaku lwa Sunday. Tweteeketeeke abooluganda Mukama yeebazibwe. Tweteeketeeke tugende mu Sunday service olunaku olwaleero, tubeere mu Sunday service, tusinze Katonda omulamu, tutendereze Katonda omulamu, tumuwe ekitiibwa, tumuwe amatendo. Hallelujah, hallelujah. This is morning breakfast. Ekyawandiikibwa ky'olunaku olwaleero kivudde mu Matthew 11 verses 12, Matayo 11 olunyiriri olw'e12. Katusabe Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, ebyoyagala bikolwe mu nsi nga bwe bikolwa mu ggulu. Otuwe emmere yaffe ey'olwaleero, otusonyiwe ebyonoono byaffe nga naffe otusonyiwa abo abatukola obubi, so totutwala mu kukemebwa, naye otulokole mu bubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Mukama waffe yeebazibwe abooluganda. Tuli mu Matthew 11 verses 12 ey'oluganda, Matayo 11 olunyiriri olw'e12. Bayibuli egamba bw'eti ey'oluzungu. And from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffers violence, and the violent take it by force. Tuwuliddemu ekigambo kye bayita violence ne violent ne force. Amiina. Ey'oluganda negamba okuva ku biro bya Yokaana Omubatiza okutuusa leero. Tuwulidde bulungi, okuva ku biro bya Yokaana Omubatiza okutuusa leero, obwakabaka obw'omu ggulu buwaguzibwa. Amiina. N'ababuwaguza n'abawaguza babunyaga lw'amaanyi. Mukama waffe yeebazibwe. Bw'okuwaguza oteekeddwa kunyaga obwakabaka bwa Katonda n'amaanyi, kubanga okuva ku mulembe oba okuva mu biro ebya Yokaana Omubatiza tetuli kuseeyeeya. Mulokola mpuliriza mu morning breakfast eno. Amiina. Obwakabaka bwa Katonda bwalumbibwa. Omulabe Setaani yatulumba Yokaana 10:10. Omubbi yajja kubba, kutta na kuzikiriza. Kati gwe bw'obeera awo nga toyina maanyi, nga gwe ebibyo tobinyaga lwampaka, obwakabaka tobunyaga lwampaka, muganda wange Setaani agenda kuzikiriza. Kyonkugamba amazima. Mukama waffe yeebazibwe abooluganda. Omwoyo Omutukuvu agenda n'atuzuukusa. Zuukuka osabe, nodda mu nsuuka, nodda mu blanketi. Nkoye naye Mukama omusaayi gumale. Gundi obwakabaka bwa Katonda oyina kuwaguza obunyage lwampaka. Abooluganda, amazima gali nti God has blessed us. Bayibuli egamba we are blessed with the heavenly blessing. Mukama waffe yeebazibwe. We are blessed and we are the blessed of God. Mukama waffe yeebazibwe. Kati omukisa gwo oyina kugolokoka ogambe Mukama ogwange nkunyagayo nampaka. By the blood of Jesus, mu linnya erya Yesu Kristo Omunnazaaleesi era mu maanyi ag'Omwoyo Omutukuvu. Naye w'onoddaawo wena osimagira ojja mu kusaba n'otandika okusaba. Amiina. Mukama. Amiina. Muganda wange, va mu muzanyo. Wulira. From the time of John the Baptist until now, the kingdom of heaven. Tumanyi Yokaana Omubatiza. Yokaana Omubatiza ye musajja eyalanga Yesu n'agamba wuuyo ajja, nze mbatiza n'amazzi, naye yajja agenda babatiza n'omuliro n'Omwoyo Omutukuvu. Yalanga Kristo Omunnazaaleesi, omwana wa Katonda omulamu. We yamala okumulanga, Yesu n'atuuka. Yokaana Omubatiza ye yabatiza Yesu. Naye Bayibuli egamba nti bano abasajja, ekkanisa ya Kristo yali eyigganyizibwa n'omulabe, ng'omulabe tayagala erinnya lya Kristo libuulirwe munnaaye, ne babasiba ne babasuula mu kkomera. Mukama waffe yeebazibwe abooluganda. Yokaana ali mu kkomera, akawala wabweru nga Kerode akoze birthday, anti nkubuulira ebyafaayo ebya Yokaana Omubatiza.
Munaye Keroda akoze birthday wabweru akawala nga tekatandika kuzina anti omuziki kweguli nze simanyi muziki gwali guyimba kutya simanyi ekidongo kyali kikuba kitya bayibuli tetugamba naye bayibuli etulaga nti munaye omuwala n'ayingirawo ng'akoona dansi ng'omuwala anyeenya ekiwato wuuyo kirira yambuka kola bitya wa kabaka n'agamba muwala gwe kiki kyoyagala saba kyonna newankubadde ekitundu ky'obwakabaka bwange ngenda kikuwa nga bw'onoolaba nti ekitundu kye uganda ng'ofuge eyo waggulu mu banothana Museveni asigale ng'afuga eno munaye kabaka neyeeyama mu maaso g'abantu bonna batudde ku birthday lwakuba omuwala amusanyusizza naye g'omanya akawala kye kaakola akawala woowe okubeera akawala akasirusiru kyova olaba bayibuli egamba olaba ng'oweewuuka mu magezi duka eri bannange this is morning breakfast duka eri mukama saba mukama akuwa amagezi omuwala teyalina magezi kubanga yali tamanyi kyayagala kabaka amubuuziza akawala nga kadduka ewa maama waako nga kagamba maama waako kabaka angambye musabe kyonna kyejagala nsabe ki maama waako nga takagamba geddayo saba omutwe gwa yokaana omubatiza neweebuuza omutwe gwa yokaana omubatiza baagutwala gukozesa ki olaba woowasa omukazi naye nga talina magezi babrother abatanabakuwasa abakyali singles manya kyotwala mu nju kubanga onootwala omukazi akuleetera emitwe gy'abalala mu nnyumba yo akugambe n'omwana ono omulaba awo mutabuseemu si wuwo mutwe mulala aleese mutwe gwa muntu mulala mu nnyumba tuli morning breakfast wulira nkuwa byafaayo newetukomawo ebyafaayo olwaleero ebikwatagana ku yokaana omubatiza omanyi otegeere kye tulimu amiina yokaana omubatiza munaye ali mu kkomera tamanyi nakumanya nti wabweru waliyo acelebrating a birthday munaye omuwala adduse ewa kabaka ng'amugamba mpa omutwe gwa yokaana omubatiza ku sowaani kabaka wuuyo naye atumye abasirikale nti mugende muleete omutwe ozaanya nti muleete omutwe byalinga bya muzanyo yokaana omubatiza ne bamulumba mukomera ne batemako omutwe ne baguteeka ku sowaani ne baguleetera omuwala ne weebuuza oyo omuwala omutwe ne maama we bagutwalawa gundi bwalokoka ku lulwo nga ggwe lema okwekwasakwasa maama ngendeko mu kyaki maama nsiibeyo maama we yeyakulokola amiina munaye kuva ku lunaku olwo yesu n'alangira yesu yaliwo mu buliwo bw'ati yesu yaliwo yali tanaba kukomererwa kuteekebwa ku musalaba yesu n'agamba nti okuva kaakano obwakabaka bwa katonda bwo bwalumbiddwa kati era abutwala n'amaanyi oteekeddwa kubunyaga infact ey'oluganda egambye babunyaga n'amaanyi babunyaga lw'amaanyi tunyaga bunyage ng'omubbi wanajja n'akunyagako ebibyo naawe bwotyo bw'olina okubinyaga n'obiisa n'ogamba mukama nnyagayo ebyange mbikomyawo nze ngenda kuyimira mu butuukirivu ne mu butukuvu nze sigenda kubeera muyayi sigenda kubeera mulimba ngenda kuyimirira mu mazima nyagayo amazima nga ye kristo era nyimira mu kristo onywera this is morning breakfast obwakabaka bwe tulimu muganda wange olunaku olwajjo bayibuli agambye the kingdom of God is not eating and drinking but righteousness, peace and joy in the Holy Spirit. Katuulira olwaleero and from the days of John the Baptist until now the kingdom of heaven suffers violence and the violent take it by force. By force you have to take it by force. Whatever belongs to you, you have to take it by force. The kingdom of heaven, you have to take it by force. For you to stand in holiness, you have to take it by force. Ogambe by fire, by thunder, I'm holy. Nyimirira mu butuukirivu nyimirira mu butukuvu nyimirira mu mazima nze sigenda kulimba weegana endagaano za setaani n'emizimu gya setaani gyonna naye wonuddawo gambe let the will of God be done. Oh God, the blood of Jesus. Olinga eyesiga make up my sister oba brother obeera okola kisimanyi nakumanya mukama atutaase era atuyambe naye wulira Matthew 11 verses 12 and from the days of John the Baptist until now the kingdom of heaven suffers violence until now paka nakati obwakabaka bwa katonda obwakabaka bwa katonda obw'omugulu bwakuwaguzibwa n'ababuwaguza babunyaga lw'amaanyi.
mukama waffe yeebazibwa abooluganda tuteekedde morning breakfast ey'olunaku olwaleero saba amaanyi muganange saba amaanyi mukama akujjuze n'amaanyi mukama akuwa ekisa ekiyimirira ayagala okulokoka ateeka emikono gyo mu kifuba gamba katonda omulamu katonda omwesigwa nkwebaza olw'ekigambo kino olunaku olwaleero nze yatula amaanyi ago gaddemu ogwokubiri gaddemu omulundi ogwokusatu gamba nzikiriza n'omutima gwange okuweewa obutuukirivu era nga nkusaba mukama ajja amaanyi gange mu kitabo ekyabafu ogawandiike mu kitabo ekyabalamu nga njatula n'akamwa kange nga tewali ankase okulokoka era nga njatula nti ndokose okuva n'ereero nze ndokose mukama ndi mu bwakabaka bwo mpa amaanyi agawangula mu lugendo luno olw'obulokozi muganda nga azeemu ebigambo bino olokose mu linnya lya yesu nkusabira omwoyo omutukuvu akusiba amaanyi akugumye owangule mu lugendo luno olw'obulokozi mu linnya lya yesu kristo omunazaaleesi omwana wa katonda omulamu mwena abatufuna wano mu kyaki abatufuna ku youtube abatufuna ku facebook tubaaniriza mu sunday service mu linnya lya yesu kristo omunazaaleesi omwana wa katonda omulamu you're most welcome to our sunday service in the name of jesus. It's God, Pastor Jacqueline. God bless you so much. Hallelujah. Shalom, shalom. Amen.